Munange waliwo atugambye nti nno ate patro ekireka eggulo obwedda ekwata abakafyu ekwata abayise kafyu naye nga bw'olengererya busukka ku bamalaaya abali bize batunda yo nga tebanyega babadde bamalaaya nga basukka mu kumi bagamba patro ye kireka kale awo ndoza musobola otterezaamu owakafyu womunyiga nga ne saidi ye noonyiga tubalansinge halo. Wasuzotia. Bulonji nyavo, wasuzotia. Mungeri ye mu kubeni chiwanuka o, orugudorubo mose mu kubeni chiwanuka. Ngove wachiseka woti watu kila kubeni chiwanuka. Katibagi nalibati muva mazi wakati yao. Echini ya chibo mose, pick up neguayo, ne molo karole neguayo. Tufudi. Nabida banga mu Amerika kukubo libo muka webi. Pick up neguayo lole. Lole neguwa ku pick up. Ngeri ye gude mchinya. Kati, ebionga vina bili yao badinange. Elaba ntuba jemio bubaga babu kora. Wabadde obaga nga bungi nnyo bwabasama obaga obw'abantu ba bulijjo babatiza bakola beki naye tusooke ku bano ono omukyala ali Canada at least yagambye kankolera ku mwana wange birthday n'asigala ku gundi ng'atunula bw'ati ng'abiraba aba ebonies yalimu ebonies ogenda mulaba bamunyonyolako banne badokita bose Joseph Wojjala naye n'avaayo we Denmark omujjukira $1 million pate n'agakancankalanyeko wano akatundu oba nange byabadde wakati mu kwetangira COVID akabaga kano katugendea. Okay. Science, obaye cha science bwatabuka. Byonna bitabuka omulundi kumu. Kati nga oba jja tugende ndoza kumulala. Okay. Yes. Kakati anti wadde bwaga bunji. Nanti akalala kenjagala. Eh? Akalala. Tusoke Becky owaffe yennyini. Muzukulu bunji buli eyo badinaga. Lawrence Mulindwa muzukulu we yakoze ekikolobero. Natya. Nakola akabaga Lawrence Mulindwa yali wafufa. Yakoze embaga. N'alyoka addira omwana n'amuwa ekizimbe kya apartment kinene nga ka baby kiku kebakiwa kukuula baako. Ebirumi abayaye ebyo. Ndino balumiddwa ddala. Balumiddwa ddala. Bonna nno babeki Cynthia ewaffe. Fifi Fiona Pink uyo nno. Bonna ne badda kabaga nga kalinga akaabwe. Kakati. Akabaga kabaga. Eraga muzukulu Lawrence Mulindwa nga bamubatiza. Erubaga ye Henry Nankinga ne maama we Kireya Mulindwa ne Nduga James. Bamuzimbidde Hale Homes ne bazimwa nga ziri mutundwe. Sabula. Sabula embaga. Sabula niko. Why? Embera yeri ekisama. Yeyo yeyizi. Yeyo. Omwaka kubayisiza kutya. COVID yabasubiza esampe ya 2020. Ngaga yewali ali fully reloaded 2021. Kijja kuba kika kusinga emirundi ebiri ku kino ekyaliko. Tekyategerekeka mazima ekyabagenza. Egaani y'omukka enogosebala. Sala, gach
chiyumba chachiwaba Ubaya chimanya Teyo yesa weba nyuma Diga! Diga! This one is from Book at the TV Book at the Sibaleba I'm never going to present Uru Gambo Yeka Ye, this is also on a kumanya Eee Mabedi wa Samarungi Tiba Angaliza Amazari wa Marungi Mabedi wa Tiba Dena Voku Vamu Huto Paka Ibatu Use Wano Era Tiba Angaliza Akawaka Akarungi Mabeda Masoro Kuro Burungi Mabedi wa Nwa Mbunani Siba Atenga Bakitiba Mabedi wa Mbunani Siba Menye Kura Tuyo Ati Boy DJ Roger And DJ Roger Okay, ladies and gentlemen, banage tusanyuse nyo kubalaba kumbaga ku birthday ya abana baffe. Joella and Anna, you are happy birthday to you. Olukalo mu mugenyi. Yes, so. I want you like a soul and a home body. I can't let you go. I'm beginning to begin to fall in love. Mkulu kwa haba na mafe Lamu la jangamba Nisubolo kumabili lao Iti ya subo la kujia Haba na mafe wabi ito haba iti kideyo Echirabo Happy birthday to you Ni wapisho mbe waluchilia Tufunye omukisa munene nnyo nti yali nye nyonyi papa siri okujja wano okwa attendinga birthday omukolo gagadde ogugalawo mwaka gwa 2020 kama wange webale kujja webale kusamkitiwa mu invitation ya ba baby baffe bano kakati era nituva wawo ne kamoga mulanzi waffe wano na abana be mibaga gwe Christmas anti kati mu December kati abana be banane babakolera ne babasalira haki ate kamoga na wangu award mu high school awards za Saturday ya olaba kulunda okulanga kubukedde na wangu ya basinzo kutunde taka. Kukende ino lukisa kisa. Wachitegede. Jani ka business konga katono ni tukageje sa. Kari, sabula. Kwa sababu na mbana mbana, wata demo besike. Kuraba anti, tuwa ngule ngule eno. Na kusimiwa kuna ukwenja ulo. Tukwala nga cha mzanyo. Tukwala konga na mwa mani. Ngule konga de mani. Tukwala tukole. Ale tukole uweze na mbana Uganda. Ngule singu. Tukwala tukola. Inshaba utahami. Kaisemu wa kakawa. Kuro shitani ya metu. Okay, bana mukulikeo baga haji wano kwagala nya bana, nchiraba nyo haji kamugo yagala nya bana. Well done. Haji yakunganya ba maseka bonna bana ne babateka kemkisa. Era kulanindo za bana begama ndi bawasengo basobola. Bali basyala basatu aina bana bibanje ngabo nabo balabye. Nabo kuchalobo ne ka huku omukolo jigwa bade bonna ne bavaye ne bagwerawo. Ebyo bufuzi bichage na maso. Ne tawe bami zolimba lwe nale ne bali ya ne bali teka teka bulungi nnyo kali yoyo omanya banenge je bali awaka ogama munnagi tetenkanya yiya chosobola osanga talent yo obe nabambya bufuzi obe nabambya kuyimba ah kali nachikola kula Amanya ne dobozi ze Patrick Lukenge owayele tusazeo kubasalako ne Kirumira weekly mutabani wangono abadde yonangana e daddy tukoze tutya okulaba president Yoweri Museveni mwana ono golaba yakubira president Yoweri Museveni akayimba ke bayita tumuwe ako kumunyonyeza obululu era ye kati wali wano mobilizer mulamba obululu abunyonya naye okunyolwa kweyafuna mbambi demonstration ezaliwo Moto kaye je tumutambulizamu baji kubali ku mini place mwaji labaje yo yenyeni je yakolera mu video moto keyo je yakolera mu video moto keyo yali amukwano gwafu je tusigamu ne tuji branding ayonna era inga ye driver we ya mvuga ne bambi yafuna obuzibu sawa zino ali wakabamu kubao ku mini place emoka re yakona abantu mwaji labamu na ku TV kamoka kawa abani kakona abantu omwana ono Kirumira weekly theater agamu kwase CDO luyimba re Aha. CDA jiragi yobulunje ritu ebe. CDA CDA. Uzenzize na rulimbo ram 7. Na ruya buyiya.
kubanga yatutasa ku kinene ekirwadde kya COVID-19. Jajja Museveni oye! Everyone must vote him. Muwagire, muwagire, muwagire. Jajja Museveni oye! South Africa DJ Sally tukutumide tunakudire nchaba South Africa banava ine bintu byabwe na ye katukulekere Geoffrey Lutaya wano katuna mulekayo tubagamba mukumedembe Bukede TV nga twegasamu ne banafe aba Netherlands Institute of Mad Party Democracy tugamba ntino akalute katwaula emirembe tujetaga obulambo chikulu nnyo byonna bibeewo nenga gwe oli mulamu gwe ino kusokofayo ate munange obulambo lyoke nabo bugobere na nnyini bwo sebo kateka Virani na eno omuganda mwanyina wa kabito ku Freedom City oyo muyimbi we tubatumide ne suna ben nabo ebintu byabwe bidya kakati naye katukulekere Geoffrey Lutaya no nyaka luluke kakuto bagamenti no mulwadde nyo covid naga babanna ina ili namato tuli bala tuli bulungi nyo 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 naye ndi balabika bana onyangeri yako tukola mucho bakuwa chichiche kitategereke se bagambe covid yakoze echi kati Lutaya katumukulere kale ata una kolungi munanga seru nkumanku bidako kwetaga amanyi kubinyonyonyo kubanga kaputo ye yasoko kuwangula ko esazeryo nga wabya nkuru wa sadi yabanyigiriza katubade tuliyo babiri ne mukama mutite ne sako ngisigademu no muti nako bagendo kuleta kugenda kutambula naye mukama manyiti jali agenda mula muzamirembe kubanga byonna bitumwagalako abadde abitulaganga bebino kulina era abantu n'ekiko zange babadde bakamalita ya mulwadde alina covid ensonga eyo njagala njogereko sina covid bayinza okuba banteekateeka bankole ekintu ng'abantu babateeseteesedde emitimu wendi tebambika wendi ndi mukutambula sina covid ndi mukuzoganya musajja ngenda kumujjayo so n'olwekyo baleme kuteekateeka mitima gy'abantu ndi Lutaya ali mu dwala ina covid bankola obulabe bampa obutwa ndi mulamu tebabalimba nekusande enkiiko zange ze nnina mu kakuto nja kuzikuba ne wiikendi etandi